Government ya Bungereza bwe yalalisa abantu baayo naddala abali mu Uganda ng'ebalaga nti beteeketeeke ngeri eyina ebifo bye balabula obutagenda mu nnyo ng'obutale pakisi zaffe so nga balaga nti waliwo security threat naddala ku butujju so kati ekintu ekyo ffe ng'abakulembera abantu abangi tetuyinza kitunuulira ne tulowooza nti information ya social media ng'abantu bwe babadde ng'oluusi babitwala tuba tulina ekisookera ddala okuyita mu bantu baffe tubalabule nti tuli target eri abantu abo ate nga tulina abantu abangi ensonga lwaki twagadde tuyitemu mu mapakisi gaffe twogere n'abakulembeze mu mapaaka ku mastage okubanga bagula bu detector machines obo naddala ku miryango egyo eminene abantu abayitawo babeere nga basobola okubanga babakebera mu mbeera eyo bagamba ekijja omanyi kinyaga bitono ate okwerinda si ki okwerinda si butiso mu mbeera eyo emesseji twagadde era tugenda gibunyisa ebifo byonna mwe tukolera si wano woka Kampala nene ebitundu by'eggwanga ebirala twagala messeji eyo ebeere ng'ekola ki ng'etuukayo kubanga olulala baatulaalikako ne tulowooza nti bya social media ne bamaliriza ng'ate batukubye. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.